Kitalo nnyo nnyini ddala abantu abasoba mu 150 be bagambibwa okubeera nga abafiiridde mu accident ate abalala abasoba mu 1000 bali mu kubeera nga tebapooca n'ebiwundu mu malwaliro ag'enjawulo. Kakati no nakolwejjo abakulu mu NRM babaddeyo ne campaign saidizeeyo ekyazanga era ng'eno campaign olwawedde abantu ab'enjawulo batandise okubeera nga tebalinya biroole sako n'ebifuso okubeera nga tebibatambuliza okubeera nga temunnange beddirayo ewaka. Bifuso bino waliwo ebyatuuse ne bibeera nga temunnange biremererwa era nga bifuso kigambibwa ebisoba mu 3 byeyingudde ennume y'ekigo era nga abantu bonna ababadde ku fuso zino basobodde okubeera nga temunnange bafiira mu accident era nga abamu nga bwe nkutegeezeza bali mu kubeera nga tebapooca n'ebiwundu tasolewo tasiibewo yali ku mimwa gy'abantu. Kakati ne kisinza okubeera nga tekyewuunyisa abantu ab'enjawulo abazze ku siini owabadde accident mu kifo ky'okubeera nga abayambako abantu bano batandise okubeera nga tebarekodinga bu videos nga bateekamu n'ebigambo eby'enjawulo nga bali mu kubeera nga tebaduulira abantu bano aba NRM era nga obutambi buyina ngenda kubeera nga tembukuzanyira osobola okubeera nga teweerabirako embeera nga bwe yabadde saidizeeyo oba kyekyagudde mu ggwanga abantu abagwa ku accident naye oli mufo ky'okubeera nga akuyamba asooka kubeera nga amanya guwagira kibiina ki era nga bwe ndaba nkugjeeyo ngenda kubeera nga nkutwalako ne mu nsonga zino ebyokukuuma akalulu akajja aka 2026 bikutte wansi ne waggulu era nga munnange abantu ab'enjawulo bongedde okubeera nga batabuka ku nsonga eno tulakalira emboozi nziina ngenda kubeera nga tenzikuterawo awo video ngenda kusaba jongereyo likinga ate sharingirako abala wansi comment section olizabira open tekigana kubeera nga sulawo endowoozayo okusinziira ku byogenda okubeera nga osanga mu katambi kano Sheka Ashaf musomo wa dduwa wali nnyo ku namba zisimu ziri mu kubeera nga teziyitawo ku ziteeka ze punonye kajja kubeera nga takumereddwa ebikyaganye bijja kubeera nga biiterera mpola mpola nkwagaliza Merry Xmas kutambulire bulungi nnyo sako omwaka omugi ogwa 2026 gutubeerere gwa mirembe n'essanyu kamere ate mbaterawo ensonga zino oluvannyuma ate nzije n'ensonga endala nnyingi nnyo temubaawo. Mwageze mu bulungi mukomyewo mu bubi. Mwageze mu bulungi mukomye mu bubi kwamala. Mwageze mu masanyu mukomyewo mukaba. Lengele moloka iwevuza abana babandi bone base bajjewo. Gasinga abana okufuna accident abululu mumeka obwononekedde wano. Abana agenda londe enchuka. Abana bakoseddwa babo bayisiddwa bubi. Babo babatwala. Ndoze mukiraba. Abantu bayisiddwa bubi. Emoloka yinenyiza abantu. Emoloka yinenyiza abantu. Abana abadde bava embirizi. Badogendedde mu accident katusala pulesa katono bwada kutandika akasubi. Gumite. Accident wane kyazanga mu kona lya magatto. Kyekyo kyetubagamba. Sebo embere moloke evuda musajja nga ayagadde okugula ente. Abasajja bonna talesewo n'omwe molokera kwe kuba wekiga kubye kafunvu wali mu maaso. Bonna abana abandi n'abanyiga. Naye nga wali akosekeddwa. Abakoseddwa bangi nnyo kuba abana badde bweru wa mitayimbwa. Abana bakosedde molokere banyiza abana abawera 10 n'ekintu. Bannaye so embera yeyo. Ekyazanga wana abantu bafuna ati bava okulaba President Museveni embirizi. Kale ali bava embirizi tebawonye. Ekyo kye bayita okwesiba mu ssaati. Mawulire ga ssanyu wallahi twabako. Nze kinumye baana babandi kufa. Akiride wali wati wansi. Ekinumye baana babandi kufa naye. Kyenjagadde muntu agambe nti amateeka gatyatulamula tujja kukali. Era kikugambe ekyo. Etteeka ligamba ki? Bana bye boogera nti dawaka tekiri mu mateeka. Kakati kyetubuuza abana abakulu. Buli omu mu Uganda akkiriza nti waliwo obubbi bw'obululu. Ono mpulira abuuza nti bweba weebuli. Buli omu kati mu Uganda agamba ne president kyagamba ekyo. Jano Museveni agamba bamubba. Okay? Supreme Court yagamba obululu bubeera okubba. Balo staffing n'ebirala. Newankubadde mu biseera ebyo baagaana okuvataninga akalulu ako. Bannaddiini bavuga ne bakyogerako. Ffe abali ku ludda tugamba akalulu kabbibwa. Kakati ki kye mutidde mu kukuuma akalulu? Kubanga tugamba banansi ku mulundi guno buli omu engeri gy'agamba nti obululu bubbibwa. Buli omu agamba obululu bubbibwa. Kakati ku luno katukakuume ffenna nga banansi. Ye bayita vigilance. Ffenna twere vigilance tukakuume tulabe.
Okay? Kwa msendo bagamba baziwa million billion $7. Era yagambe chabena mu bano bamu disappointing nnyo balagajjala nnyo ne mu buyisaawo kati ndeki bwabaga abantu babba naffe ne tugamba babba kati bannayuganda kabekumira akalulu kaabwe buli omu abeere n'obuvunaanyizibwa alabe ki ekigenda ekyo tekiriyo mwami Rubongo tekiriyo tekiriyo kitya. Let me tell you, let me put it categorically clear nti nange kati mu capacity yange bwebanga bagenda kumpitira wano conversation eri uncoordinated tebadamu kumpita. Let's tell Ugandans what it is. Ntosano kugamba the biggest problem of Uganda is our constitution. I don't agree. Listen, why don't you agree? I will explain to you. I will explain why I don't agree. System kije muronderamu. Kati kakati kubuza ekibuzo board between me and you. Singa bwogamba nti NRM bakalulu oyina capacity gojoranga nga secretary general wa NUP and other coordinators of yours to stop it. Ati kugamba listen, yes or no? Kati, do you have yes, the capacity? Yes, ati kati kugamba mateka kankubulire kintu. Fena foundation ya Uganda elimu article 1. All power belongs to the people. Obuyinza n'obuyinza bonna buli mu bantu. Bameka. So milioni ana mu mwenda buyinza ki kyotegeeza mwe no listen this I don't talk like NRM. I am talking like a Ugandan. Ekikuluma kinuma. And the biggest problem with Jamulina is close anti-fair. We live on Mars. We don't live here in Uganda. Ekikuluma kinuma. Edwalio yogenda muri yengena. Orugudo lwatambula ko rutambulya. Omusoro go so I don't speak with national radio. I speak like it's okay. Supporter wa NRM. What's wrong with that? Nakugamba nti Mukampala my candidate is not an NRM. Antikati edakika neze kyengeza okugamba kikimu nti bwe tuba tuli ku radio wano twogere ebiyamba abana Uganda bito wa NUP bito wa NRM bito kati bito bayamba kuma kalulu ka bayamba bade kugamba foundation y'eggwanga eri mu article 1 all power belongs to the people. Kakati Museveni wavayo n'agamba banziba, President Kagame n'agamba banziba, buli omu n'agamba banziba, Dr. Besigye n'agamba banziba, ali mukomera bwe yali esimbo yagamba bamuba, n'abalala bonna. Tujulize abantu. Does that article subject all Ugandans? Because it says, Bosoma article yagamba, people shall have a right to determine who governs them. Does it apply? Free and fair election. Does it apply to all Ugandans? Singo gamba tunosani oriko mwamseba iga nange fena tugenda kuyetuye. Ne kati gwata rudeko noli ya Kenya manoli yako bichi nze nompo. Does it apply to all people? All power belongs to the people. Who? Now listen. You see that's why the problem is I'm advocating for a constitutional. Uganda problem ya esimateka. Sina kuchusa constitution. Ekibi kya Uganda impunity. Bwana tagambwako. Eteka lye tulina kati. Singa tuligoberera. Tusobola kuya n'akalulu akamazima na bwenkanya. Twatandisa ne kubulira nti father Deus Dedit sekabili achali mu buwambe ne bakwata amateeka bane kagamba nti gamuina eteka ligamba musawa na munana ayino kubera katono bichi byayogera olusibalina bya investigating kichote ate chogeranga muna mateeka by investigating I mean what, please government a law is a law na ye tunuli obusonse bwacho cyakubo waliwo etteeka oli muna mateeka waliwo etteeka likkiriza ab'ebyokwerinda mu balina kye ba investigating okusiba omuntu weeks 2-3. I mean, what are you talking about? No, I'm talking about the law. I'm talking about the law. I'm talking about it. No, yagambye nti why we investigating. I don't know munamateeka. Atubulire basinzira muteeka ki okwata omuntu ne bamusiba weeks 3 nga tebanamuleta mu kooti. Munamateeka najja nagamba olusiba we investigating. So obuzibu wa Uganda sebo simateeka. Obuzibu simateeka. Obuzibu impunity. Bwana atagambwako kubanga singa obwo tebuliiwo buli omu yalibadde subjectinga because the law says all should be equal before and under the law. Kyekyo kizibu kya Uganda kye tulina kubanga ne bw'okyusa constitution n'oleeta reforms ezenkanawa bwe tuba tukyalina impunity
Kubanga for example teka ligamba nti emuntu tezina kuyingira mu polling station. Naye Kawempe balete mamba. Si mundu zoka ne bayingiza mu mamba. Ne bazingiza mu mamba mu polling station. So ekyo kikulagira ddala nti obuzibu bwa Uganda teka dio liri clear. Yes. So I take the body choose as long as you have impunity, you cannot solve the problems of Uganda. That is why we are saying people power. Mani government obuyinza tubuze mu bantu. Ebitongole benabena bwe byekobana against the people. Banayuganda bajulizawa Article 1. All power belongs to us. Basalewo balonde bakakume era bakabanji. Olwatuuka gamba abooluganda ng'otulabira. Munnange nga wabawo akabwaka munga kagenda kewagula kagendeyo mu nsiko. Bekatuukayo nga kagenda kagwa mu mpologoma zaali nyingi nga zikataayiza nga zikagoba nga zikakwata naye tezakatta nga zikateeka wali nga zikabuuza ovaawa nti anveeri ne bannange tubeerayo bangi ate biki nga zikagamba kati gwe tetugenda kulya ngeri gy'oli nti oveeri ate waliyo ne banno beera wano ogira obeera naffe. Munnange nga Wambwa batandika musaavinga byakulya nga agira nga yeeyagala nga ne mu nnyumba ayingira ne mu kisenge ky'abakulu gaatuuka nga yekubisa ebifaananyi. Wambwa nga asanyuka nnyo ng'agamba bannange nosiriraba nga buli gy'empologoma mutwagala bwe muti. Wambwa kye yakola nga bamugamba ddayokko eri ne mu banno otandika obbabeeramu nga naye bw'obaleeta n'eno. Wambwa ng'agenda akuba olukuŋŋaana ku kyalo nga bamubuuza obadde wange onyirira okufa. Tii kyembadde eri empologoma zibadde zinzisa ebyokulya. Bawampologoma bulijjo temumanyi nti batwagala. Ffe tubaddeyo nze mbabaddemu tebalina buzibu yadde. Nti Wambwa nga bamugamba kuba olukuŋŋaana osobola n'okwesimbawo koffe ne tukubeera nga tukubaakinga. Tewali nga gamba weri gye nava waliyo ab'amaanyi bangi nga neesimbawo ntya. Waliyo omukulu waffe oli ye baabawo nengeza nnyinnya bulinnya ku ntebe yayinza okunzita nti biveeko ebyo ffe tugenda kuwa obukuumi. Tewali asobola kuboggolera. Wambwa ngaddayo ng'empologoma zimuwerekera ng'atuuka wali banne nga badduka emisinde nga bagamba temudduka bano mikwano gyange ate bulijjo temumanyi nti batwagala n'otwagala. Munnange nga bawampologoma bakuŋŋaana nga Wambwa aleeta bawambwa banne nga batuulaawo nga bakola pate nga balya emmere nga Wambwa afuuka comfortable nga bamuwa obukulembeze ng'akulira banne nga batandika okugira eri ku pate. Wampologoma omu ng'agenda akaddiwa ne banne abalala bakulu ne mukyala we nga naye akaddiwa nga tebakyasobola kuyigga. Kati banne abo abalala bwe baayiganga ennyama nga bagiriirayo ng'ono atuma Wambwa Wampologoma omukulu ng'agamba ate ffe tubadde tukulabirira leeta ku banno bano abamu abatoototo abo tugire nga tulyalyako ku abo mpola mpola oli waazaala bana ng'otuwaako babiri nga tulyako. Wambwa ng'agamba waayo ate mmwe bakama bange nze naakola ntya. Nga Wambwa atandika kuseetinga banne nga babalya ng'aseetinga y'abato nga babalya ng'aseetinga y'abalala nga babalya. Ebbanga lyetooloola nga Wambwa bagenda bakendeera nga wasigalawo batini nnyo. Kati Wambwa agenda otunula emabega ne maaso ng'asigaddewo ye ne mukyala we n'abalala nga bana. Naye nga banne bonna baalinga 200 nga bonna babalidde baweddewo. Kati Wampologoma ng'era ayongera okukaddiira nno ddala ng'amaanyi takyayina ng'abagamba kati tukoze tutya. Tibannange kati simanyi kyakkola. Bamugamba naye kati ng'olwaleero njagala kuddamuko ku musaayi mpoyo omukyala wo gwe mbandya koye nti ate mukyala wange mwagala nnyo sobola mukuwa kale katukuweemu ono muganda wange nga Wambwa awaayo muganda we nga bamutugumbula nga bamulya ebbanga lyetooloola. Wambwa yatuuka ekiseera ng'asigaddewo w'omu. Omukulu n'amugamba munnange sirina kyakkola situkyalina choice kuba nze sikyasobola kuyigga ate gwe asigaddewo ate neetaaga ennyama kati eba amanyi na kulya ggwe. Wambwa yali asigaddewo nga naye bamukavula. Bawambwa bonna nga basaanawo abantu bagenda okuddamu okwetooloola nga ewaali Bawambwa buwangwa bwerere bwe bujjudde. Nalika Sudaani eyo nze omu ku bantu abaali obulungi nga tulina galagi sinze yagiginako obwannannyini naye nga nkoleramu akasente kangi kuba nze omu ku bamanyi abaalimu era bakyali bange kwe bali bangi vidiyo eno mugenda giramunjulira nga nyinako edduuka lya sipeeya nga nkola ku sipeeya nenkola ne wali nga nyina n'abakozi. Naye Omusudaani alina statement gye yakola lunaku lumu. Abasinga tebambuuza nga nansonga lwaki wava e Sudaani kuba navaayo bye nali mbaze ne bigaana n'ensigala e Uganda nga nsiranye omwaka mulamba
nagaana okudda e Sudan. Nakolera omusajja omu ow'amagye emmotoka. Abantu bonna baali bamutya era bakyali bangu kwe muli vidiyo eno mugenda giraba. Nangamba gireete emmotoka yali Mark 2 nga maze gisiba yingini. Bwe nagimutwalira waka nangamba wabula emmotoka ogikoze bulungi. Ate oli musajja wa mazima nkwagadde naye amazima matuufu siina ssente. Oyinayo ko ku banno b'omanya balina ssente ng'otulagirire basula ffe tugenda kusindikayo abavubuka abange ekiro. Bajja zireeta nkuweeko naawe ofuneko. Ne mugamba sijja sobola mukama wange emmotoka kangireke. Emmotoka eyo neegenda neefa naye omwami oyo yaleeta emmotoka ey'okubiri ne mugamba sijja gisobola ne D4D y'amasannyalaze ayina gye yagitwala. Bamala ogikola simanyi boba yabasasuza kikuba nze teyansasula. Waliwo omukwano gwange omu bamuyita Kawaya yalinga akola wayalingi. Yakola edduuka n'alisiiga langi ogenda okuzukka ku makya nga bamukubye amasasi mu magulu. Bajja ekiro nga bamuleega ssente nga taziina ne bamukuba amasasi mu magulu nakati atambulira ku miggo. Buli wenzijukira statement eyo oyinayo ku banno b'omanya balina ssente. Tugende tubakyambuwe ne ŋŋamba watya nga balina omulala gwe baguddeko. Ne bamubuuza oyina ku banno b'omanya balina mu kasente omanyi we basula. N'abagamba nnyinayo n'abaleeta ewange. Nali siwedde. Ndowoozamu bwe nti waliwo kyali wange bamuyita Looja ne muga akaduuka kano kampeemu ssente. Badde njala kutambulamu. Nakifumiitirizako weeks nga 2 ng'amaze okuba Kawaya amasasi. Ne neegoba e Sudan. Kakati mu bumpimpi empologoma zisobola okuyamba okukuuma okyunye banno. N'ekigendererwa ky'empologoma ki? Bw'obanga toli mpologoma ng'oli mbwa, oli mbuzi oba oli nte, empologoma ne weetambula naawe omwaka mulamba eba etambula naawe ng'oli nte nga yo mpologoma. Intensioni zaayo bwe ziggwa anytime esobola okyusaamu katini. Sinakindi naawe n'olugenderamu. Ndaba nnyo wano embwa nga zitambula n'empologoma naye bw'oba toli omu ku mpologoma tosobola kutambula na mpologoma nga toli omu ku zo. Ne bw'oli zikolera ebirungi olunaku lugenda kufundikira ng'empologoma gwe gennyini gwe yeetaaga okunywa kasaayi. Kibeere kyakuyiga nnyo eri omuvubuka ow'ensangi zino naddala abali mu kifaananyi eky'embwa. Embwa ensiru egenda ne mukama waayo okuyiga teramba kkubo. Giyinza okuwunyira eyo mukama wo n'otadda naye ng'olina okudda obw'omu. Embwa engezi egenda efukaafuka ku bisubi bwe giwunya ekomawo ng'ewunyawunya we yafuze olusu lwayo n'ekonga paka wedde eka. Nja kusaba obeere mugezigezi ku mulundi guno. Bw'omanyanga nti toli mbwa ng'otambula na mbwa, bw'omanyanga nti toli mpologoma ng'otambula nazo, weerekerangamu akanaakuzza eka. Olunaku lusobola okukyuka lumu ng'olina okudda eka ate nga tekikyasoboka. Kati nga mu mpologoma oli mulabe kubanga toli omu ku bo. Buli muntu gw'odiringa naye nga toli kiraasi ye nga toli omu ku bo bamulabe. Era jasi okozesebwa bukozesebwa akaseerako bwe kaggwako bakunoonyeza ekyokukolera. Wabula mu ngeri y'emu waliwo levo kw'olina okutuuka n'omanya nti bwemba si tayipu ya kintu ekyo. Bw'odiringa n'abagagga nga toli mugagga, bw'odiringa n'abasirikale nga toli musirikale, g'oba siviliyani bo baba basirikale. Byonna by'obayambye otuuka olwanudde. Abamerikans bakinjigiriza. Musajja mukola naye wano nga mukwano gwo nga yakuyamba n'okufuna ebintu ne mutuuka mu kkooti nga yakulumiriza. Vidiyo kano ka makulu ga munda alina amatuwulira sigenda kukufiira ku omanya nti toli mpologoma
manya empologoma ekozesa kuyigga naye emmere bweggwawo gwosobola ofuuka. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombeera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze ennamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.